Abafumbo babera banonya omwana ebitundu 3/5 ku 10 ekizibu kibera ku mukazi songa ebitundu 3/5 ekizibu kibera ku musajja nga 3 agasigaddewo ekizibu kyandibanga kiva ku bombi. Bwe batya basawo bakubiriza nti ng'omwana abuza waka abafumbo bombi bandigenze ne bakeberebwa. Ekimu ku bikeberebwa ku musajja y'enkwaso ng'eno yesinkana n'eggi ly'omukyala okuvaamu omwana. Kubanga oli agenda n'afulumya amazzi g'ekisajja nga temuli nkwaso. Kati mu kufulumya amazzi naye nga temuli nkwaso oba tolina ky'ogenda kukolawo. Ebiseera ebimu mu bafumbo abanoonya omwana enkwaso y'omwami eyinza okuba nga yeriko ekizibu. Enkwaso erina okutambula butereevu ng'erina amaanyi paka lw'etuuka ku ggi okusobola okuvaamu omwana. Ezimu zitambula zeringa oba okwetooloola bwe zityo ne ziremererwa okutuukiriza omulimu gw'okukola omwana. Enkwaso etali nnungi oyinza ogisanga ng'erina emitwe ebiri oluusi nga teyina mukira anti omukira gwe gugiyamba okuwuga oluusi nga yeweseemu. Ebimu ku bintu ebireetera enkwaso okukosebwa be basajja okwetippa ennyo mu bbale ekibaleetera ebbugumu erisukkiridde so nga luwona eddagala erikosa okuzaala kw'enkwaso. Omuntu yandiyambadde engoye eziganya ebitundu okubeera Katonda we yabiteeka nezitakwatira nnyo ku mubiri kuba ebitundu ebyo bigenda nebifuna ebbugumu bye bitalina kufuna. Era nga n'ekimu ku biyinza okuyamba omusajja okufuna enkwaso ezeetaagibwa kwe kubeera ne mukyala we emirundi emingi. Kino kiyambako ebirungo ebyetaagibwa okusobola okukuza enkwaso okweyongera okuzaalibwa. Omusajja yenna yandyetaaza okukendeeza ku nnyama erimu amasavu. Then n'olya nnyo okusinga ng'ebinyeebwa, ennyaanya embisi n'emicungwa weo biyambako. Okweraliikirira, okulya emmere ey'amasavu, okunywa ennyo sigala n'omwenge, okuvuga ennyo eggaali, okuyingira mu sitiimu oba sauna, omusajja anoonya omwana yandigiza abyewala. Kino nno kituukira ne ku bantu abaali bafunye ku mwana naye nga kati bamunoonya tebamulaba. Enkwaso yandibeera nga yeriko obuzibu. Irene Namyalo, NTV.